bagende omanyi buno takola mirimu bulungi buli sawa aba yeebase oyinza ogamba birubuto engoko mezisula yinza ogenda okutuukayo ng'ebintu byonna ziri wantu wabisi amazzi gayiise mu mmere kwegamba nga nina ate ogenda nziyambe nsobole zitaasa zireme kufiira muli eri takola bulungi mirimu nze mbadde nteesa bwe kiba kisoboka tumugu bagende nze nina omuntu asobola okufunira omuntu asobola okukola obulungi ajje akole bulungi emirimu gyaffe nga bwe tugyagala naye aliyo bannaaye naye ku lwange ndowooza obadde n'ekirowoozo kiyinza okuba nga tekibadde kibi naye omuwala bw'abanga sinamuwala oyo mukazi kyaluwa mukazi sigamba nti ayinza okuba nga alina wakoze ensobi fine aba yeetaaga okutereeza aliya ebiseera ebisinga obungi buliwobera n'omukozi n'akola ensobi n'ogamba bugambi nti kyakoze kikyamu fenna tuli bantu tusobye ate omuntu bw'abanga ekintu takimanyi kubanze bwe yajja wano yaŋŋamba enkoko azimanyi bulungi naye ayinza okuba bambi yakkiriza asobole okufuna omulimu kuba emirimu nagyo si myangu yakufuna kati nze ku lwange ndowooza tumuwe chance tumuyigirize kyakoze ekikyamu omutereeza omugambi kino kikole bwoti ne bwoti kino kikole bwoti ne bwoti aba asobola okutereeza nze endowooza yange naye kuba yakkiriza nga ali desperate nga yeetaaga omulimu naye nga amazima amatuufu ogambye omukazi tasobola kukola bulungi mirimu nga muvubuka akoowa mangu era obanga amusasulira obwereere gwekirowoozeeko olabe kati nze nange nali ndowooza nti tuyinza kufuna mu muvubuka olw'ensonga nti twalina muvubuka yali akola emirimu egyo n'atambula n'agenda nga talina gwanyeze kati bwe mbanga chansi nafuna mukyala gwe tuba tukozesa omanyi lwaki ono omuvubuka bwe yagenda nakubira abantu ab'enjawulo amusimu nga mbategeeza nti neetaaga mukozi naye bonna bansuubiza sifunangayo yampali pulayino okugjaku ono kati bw'abanga waali tutereeza oyo abakozi si mangu bakufuna ate n'okufuna omuntu agenda okukola ekintu ekiri perfect bakutuma empiki ku bigere tutereeza ono tumulage obukyamu bwe nti kino kikyamu wano okoze bulungi naye manye ensobi gye wakola wakubira abantu bangi abasimu n'obagamba nga bwetaaga omuntu naye ate nze mukyalawo tewatawaana kunkubira simu kubanga ebyawano byonna tubikwasaganya babiri ali olinga yeerabidde akaseera ako naawe okamanyi obadde tokyagambwako obadde nga wenna tokyali muteesa omuntu bw'aleeta ekintu ne bwe kiba kiyamba mmwe ng'ovaako bufi kati nze naali kwetantadde nti naye naawe okimanyi tukyankalana bwe tuddawo ne tutereera ejo si bwe bbeera anti era singa waninda n'entereera naali kubuulidde ng'omaze oleeta omuntu omulala okombuulire anti yali agenti ensonga yali terindanga yeetaagisa okitegeera nga siyinza kubeera wano nze ndabirira enkoko ndabirira embuzi era mukama alaba bwannyamba n'asuula ku mwana muwala ayakkiriza nti ngenda kukola ate n'ekirala okusanga omukazi afaanana ng'oyo lukyalu neyeewayo mbu agenda kukola mu nkoko omulimu aba agwagala nno ekyo nakyo kitunuulire naye hani nkubuulire tomanyi lwaki njagala omwana oyo aveewo tufune omuntu naye lwaki omuyita omwana ati wangambye mukazi tasobola kukola tufune omulala nze nina omwami asobola otuleetera omukozi omulungi ate nga musajja nga wakiwagu nga asobola okukola nze sifaayo ku mukazi oba musajja nze nfa ku bukozi kati tumuweeyo omukisa tulabe enkola y'omwezi bwe gunaggweerako bw'aliba tatereezezza nga tufuna omuntu omulala bw'aliba nga ateredde katugenda n'oyo mu maaso aleka tulinde onombuulira kati
otudde. Sharifa ebintu byo. Ekituufu mbadde nkyali waka naye nga nkuliko. Siri mukeereyi nnyo naawe okimanyi. Eyo gy'otudde. Lwaki tetubadde ku tavani awo? Walungi munnange. Okay. Kale mu ddakiika nga 4 ngenda kuba nkutuukako. Nsanyusa okukulaba. Nange okusanga. Mugenyi mwami wange yayingidde. Mbadde nsanyukira. Kale mu budakiika butono ngenda kuba nkutuukako. Kamala okulaba mwami wange ensimbi anti azze. Okay. Kale mu budakiika butono ngenda kuba nkutuukako kamala okulaba omwami. Kale. Okay. Nedda mbadde mubuuliramu nti mwami wange azze kuba bampitidde bwe mbadde njogera naye business partner ampitidde obusonko buyingidde kati njagala kuddukayo nsooke nkikwasaganye. Ogenda ate nzija kakati awo tugenda kukola tutya kubanga padde nzize nga ndiredde kamanyi nti omuntu era lekane katuwaali talina gy'alaga ati kakati dakiika 2 ate ongamba ogenda naye ensimbi n'ebintu byo. Anti kati kansooke mmaliriza omulimu. Nze ndi wakudda balinda babalabe kukiryalinga bukiira nga bwebuzije nga ndi kunnyonnyola. Nze nkomawo ate ndi wakusulayo naye tekimpisiza bulungi. Oyinza okigumira kubanga nekiri tukyetaaga ate nyanguwa tofayo kati simanyi tukoze tuti ogenda kunninda oba ogenda. Mbadde nkyabirowoozamu naye ndowooza ogende ngira nkulinda. Okay. Kale kangira nninda. Kale nze ngenda kusambyasambyako. Kirabo tonkoze bulungi. Tofaayo nsimbi ngenda kumanguwa ngenda kusambyasambyako mangu. Kuba nkutuuseeko. Kale kangira okulindalindamu ndabe. Kale mukwano. Mukulu Kasiba ati ogaba otya mulya wange. Mwendi wano nange nkyawangalidde wa kirabo nja kujja dde eyo mpola mpola. Tujja kujja dda mpola mpola. Kangira mulindako wano badde nyina bye mwagaza. Dakiika nga ziiza ajja kuba akomawo. Kale. Omuwala. Kakati ssebo. Ndowooza ko jjiira wali okulaba yagenze dde okola ki wano? Wasuza otya? Gwe bagambye nnoonya bambuuza. Omuntu oba tosoose mubuuza tikyali wadde kirungi ate kumutuukira mu butuukizi naye nkubuuzizzaako wadde gwe tombuuzizza. Eyo si y'ensonga. Kakati ssebo njagala ompulirize bulungi. Nze ky'oba omanya sikwagala ate era siri kwagala. Kale kwegamba tewansanyusa. Kituufu era nga bw'okyogedde titonjagala kuba nange siyinza kwagala bantu babiri. Ate oyagala njagale maama wo njagale naawe? Oba mange yakunoonyaako ki? Kati otandika otya okulowooza ebyo mbuusa kwagala bantu babiri?
Tukkoye okubeera ng'onyunyunta maama waffe nze nja kwogerera abaala bonna tetukwagala tetujja kwagala naye bannange otulemeddeko. Anti nange era saagala mmwe njagala nnyammwe. Njagala kirabo nannyini maka gano si mmwe. Mwe muli baana. Mwe nzaala bazaala. Gundi terezaamu. Gwe ng'ozaalaani. Tokiddanga namu. Oyagala ntereeza eki? Gwoza kitaffe tetumumanyi. Twamuziika dde oba oyagala nkutwale ku malalo gwe mba nkutuusaako nkugambe yoono wano. Ate n'ekirala kyenjagala otegeere muwala wange nti alina nnyina omuto tabulwako bakitaawe. Kati nze kitammwe aliwo kati. Kitegedde ekyo? Ate nakiri kyewagambye basaawo olina akagamba okuyogedde n'ogamba tewansanyusa. Siriiwo okusanyusa gwe nze nsanyusa nnyoko. Ate gwe oyagala kusanyusaako ki? Kale mpulira nga ne bw'oyogera omutwe gunnuma. Wabula gwe sigenda kumalirako budde bwange kubanga toyina kiddako kujjako okunyonyonta maama waffe ssinga. Omuwala nze kitammwe aliwo nasanyusa nnyammwe. Okomyewo. Nalinze gwe gw'obonzija wano. Kulikayo. Nfuddeyo. Sanguye? Simanyi otulo bbanga lituntwalidde. Ebyowummuddemukko wano. Ugamba ki sweet? Sina tabu. Ng'ogamba ki? Nange gyendi. Kakati. Olina kyenjagala okugambako. Kingamba. Anti tuula. Aliya. Kyogamba bw'okingambira wano si kibuga. Naawe tuula twogere. Ate wano kiba kirungi kigwa bulungi mu matu. Lwakwa nti weebase. Atuula. Kale kantuule. Ntuula wano bantuula wano. Kakati. Kyebanjagala okugamba. Kale mbuulira tewali buzibu. Ani mbadde nsaba kwetonda. Nsaba kunsonyiwa. Embeera eri gye nakuyisaamu nga tuli ewaka. Nenkambuwala nenkola ntya. Funa ekifo omutima gw'onsonyi mukwano. Ali anolowooza nze nkuyinako obuzibu. Sibeerangako nekubeerako n'obuzibu bwonna. Era ensonga lwaki nze kyekitukumye nga tukyali ffenna. Singa nali nkubeerako obuzibu singa tetukyali ffenna. Olw'ensonga nze kasita funamu ka space. Mba ndowooza ekisobola okutukuuma nga tuli bameka. Ebbanga lye mmala nga nze wano ne bwe mmalawo ennaku ezi ne bwe mmalawo olunaku. Ngenda okuvaawo wano nga ebyo nabivuddeko dda. Kitegeeza wansonyiwa. Sikunyigiranga nako. Sikunyigiranga nako ate kati sikuyinako obuzibu bwonna ky'oba omanyi. Naye just njagala bwagazi olowooze ku kitwala. Kusinga okuddaawo tunenengane. Tebiba birungi naye nga nze sikuyinako obuzibu. Thank you. Kakati baby. Nina kyembadde nsaba. Saba mpulire. Nalowoozezzaako. Baby. Badde njagala tufuneyo omwana. Naye ali. Kati osaba ate oledenzi kyenjagala. Era kyekibadde kyatukyakalanyi. Bw'oba owulira nga muli otandise okukiwulira. Kyensinga okwetaaga. Kati biri byonna bye twali twateesa. Nabivaako. Abivuddeko ye. Mpulira njagala mwana nga waffe babiri. It's okay. Thank you. Kati tugende mu ggwesezo. Thank you. Tugende mu ggwesezo. Si bwe kiri? Bwe kiri. Bwe kiri? Bwe kiri tumunoonye paka.
tugende tutandikirewo. Mpuye. Omwana agenze n'aleeta obusongo. Bannange nga buyitirivu. Nvudde wano nga kyensuubira. Nansuubira kintu kitono. Naye okutuuka eyo kigeze. Ate nga nasigadde wano kulinda gwe. Nsimbi. Nkooye era kati njala kweyiwako kimutuzzi. Neebake saagala yadde n'okuwulira ekireekaana wabula njagala kuwummula tewaba nanzuukusa. Kiraba. Obwedda ndi wano nga nninze gwe kakati ate mpulira by'obyogera nabyo bintabudde. Ononsonyiwa Nsimbi naye nkooye era nga bwenkunnyonnyodde. Era omuntu omugamba ng'okyali eri kuba n'omukufiira akasoma mugamba nti bintu bigaanye. Kibadde tekyetaagisa. Nga lwaki? Ate kati labayo. Bwe nandikubye essimu tekyanditegeerekese. N'ensalawo nzije nkunnyonnyolere wano osobole okukitegeera. Naye naawe omanyi omuntu okubeerawo nga wamutadde ku bulinzi awo n'akulinda. Kale afuze tekikanga abiri tuwujjalemu mu bujjaazi. Nsimbi ononsonyiwa. Tewaliwo kyetaaga. Nkooye. Tewaliwo ekituufu kye tugenda okukola ojja kudda olulala. Ate sinankya wabula olulala. Nkooye. Pisiza si bulungi. Tugendera awo. Pisiza si bulungi. Tofaayo. Naye tojja enkya olulala. Kati lulala ddi? Omanyi gwe omuntu okubeerawo nga akwesunze nga ate ng'oyogera birala. Nsimbi ntegeera nkooye. Kino kirangaze naawe. Ulidde. Nesimala budde bwange wano. Anti y'ensonga lwaki njagadde nneme kuba ssimu nkunnyonnyole nga ndi wano osobole okuntegeera. Ntegeera munnange kubanga olaba bwe nandikunnyonnyodde nga ndi eyo ekituufu tewandintegedde Nsimbi. Nsazeewo nzije nkunnyonnyole wano maaso ku maaso osobole okukitegeera. Era nsaba ontegeere. Kirabo kyonkoze tokimanyi. Kyonkoze tokimanyi. Ate era mbadde seetaaga kiddemu kubeerawo. Ngenda kufuluma naye ndafuluma mu kunyigirizibwa okungi ennyo n'obulumi obuyitirivu. Sanyusa okulaba. Naze n'otuuka. Ntuuse. Nanaga wano wali wati. Bannange gye bali. Nzikola. Wano wali watya? Tewalina buzibu bulungi nga bukyuli. Omulimu ogutandiseeko. Sinnaba. Tonnaba. Ati lwaki? Anti omukyala yajja. Mukyala yajja. Gyali. Naye waaviirawo. Bw'ati. Wegugwira. Enkoko ezo zikooya. Zikooya naye wakikoze. So zirabidde. Namusanyusa okulaba. Kale mukwana. Nange okusanga. Kale mulamu. Tubulanganye nno. Butuufu tubulanganye. Nalina kwagala dda. Nenatuukayo eri ne baŋŋamba nti toliiyo. Ne ŋŋamba oba walagawa. Navaayo ko nenzijako eno okufaama ew'omwami wange. Ye mulamu. Kitegeera. Mulamu ogidde mu kaseera mwe mbadde nkwagalira. Nga mbadde nkwagala nga nkuno era mbadde natera kukubira kasimu. Ye mulamu. Kati nzuuno. Nina ensonga zange ze njagala okwogeramuko naawe. Naye mbadde njagala tuzogere nga tuli babiri. Shalwa mbadde nsaba otuwemu akadde njogeremuko ne mulamu wange. Zino issues za family. Ate jjukira gwe oli mugwira. Toli wawano. Nange ndi mukyala bwe muba byemugenda okuteesaako bya kikyala. Nyinza n'okuba ngenda bba wabula ku byemugenda okuteesa. Zino nsonga za family si z'abagwira. Kati ojja kutuyamba ofulumemu tuwe space. Nnyabo
Siteesa, tuviire ofulume. Shalwa. Tuviire mutwogere nooti. Mulamu emanyi. Ono nze namuleeta okukolawo. Gwe wamuleeta. Enya. Kale, nterese.